kyennyamiza saali kisanyukidde nange mu mbeera gye bakuttemu mwami Luyimbazi naye naye atusonyiwe ebintu bino birudde ebbanga ddene ate tebabikutte na buvunaanyizibwa bumala tebabikutte omuzungu kyayita sensitivity tebali so sensitive oba tebali nnyo bantu abalumirirwa abantu bano bakolera mu mbeera enzibu bafuna akasente katono ekisooka akasente kabafuna katono abola babeera bafuna kakaaga olunaku basupervisa baabwe ne bafuna omutwalo babasalako NSSF ate n'atateekebwayo babanja kati emyezi ena gigenda mu etaano tegisasuddwa balina obulumi obw'ekika ekyawagula omuntu yenna bw'asanga nga tolina kasente naye ate nga bakeera kukola tebalina ze tuyita protective gear bye baali badde nabo abo ababogola emyala baali badde ne gambuutusi abamu tebazirina abamu tebalina nanjeyo beyiyabweya ne bazeegulira abalala tebalina na bujacket reflector jacket obubakuuma mu mbeera nti singa owemotoka abajja kuba bakola kiro beera ku kiro makyennyo nga budde bukyali buzikiza kakati ebintu ebyo byonna nga bibaleetera okuba nga bali bulumi obw'ekitalo so mwabbi mbaze ne banne bali badde sensitive nnyo ku bulumi bw'abantu bano ne babawuyawuya ne babaako engeri gye tubakwatako ne tulaba nti nabo basobola okubeera n'obulamu atiriisa obusaamusaamu obusobozesa okubeerawo ne bakola emirimu naye toyinza kuba nga ofuna kakaaga olunaku ate n'obanja emyezi ena etaano bakugyeko NSSF tasasuddwa kivula abavudde mu mbeera eyo etuusizza okuba nga mwami Luyimbazi atuyanazikala ekitabadde kya bwenkanya ekitasanyukiddwa of course fenna situkisanyukira naye kibadde tekyebeereka mumbeera eyo n'olwensonga eyo kika temugenda kunzizaamu ati njagala bano batandikira awo nkoma izaamu awo ne sipiika n'abakulembeze bannanga abaliwo tusazeewo nti tuyite kanso ku lunaku olwokuna kansa eno eya okusalawo eggoye ku nsonga zino kuba tuzibaddeko okumala ebbanga ebiwandiiko ne tubikola waliwo kye twakola mu November nga kigamba nti bajja kusasulwa obutasukka 17 ng'enaku z'omwezi 17 omwezi ogw'ekumi n'ogumu omwaka oguwedde ekiwandiiko ekyo kyakolebwa ng'enaku z'omwezi mukaaga nekirambika bulungi nti bano emirimu gyabwe gijja kuba gyanjawulo ku gyaba 7 years era bajja kukola emirimu gyabwe nga tebabanyigiriziddwa kudda mu 7 years era n'ensasula yaabwe ejja kuba yanjawulo nga siyemu ng'eyita mu 7 years kati ate mwami Luyimbazi ne banne ebyo babivuddeko bye bivuddemu embeera eno gye mulaba abantu bano babadde bakkakkamu okumala ebbanga eryo lyonna era nga bajja wano mu bulumi obw'ekitalo bwe tubanyonyola nti mugumiikirize ne baddayo ne bagumiikiriza mulindeeko kujja ne baddayo naye kati babanja emyezi ena simisasule NSSF waabwe simusasule tebalina gambuutusi ze bakozesa protective gear n'ebirala akasente kabafuna katono kakaaga olunaku abalala mutwalo ba supervisor ate ojo bakinaggukirako nti mwokubasasula mumaleko egyo kugatta ku 7 years ekyo kyekibajje mu mbeera so mwami Luyimbazi ne banne tubasabye ensonga eno bagijjemu okubalanta bagijjemu okukinagguka bagijjemu amalala tujaŋŋange mu bwerufu era ku lunaku olwokuna tusalewo ekyenkomeredde abantu bano bagenda kukola mirimu ki bagenda kusasulwa batya era bagenda kusigala batya ng'abakozi ba KCCA so ekyo katusuubire mukyala Kisaka mwami Luyimbazi banajja beeteefuteefu okulaba nti ensonga ezo tuzimaliriza bakansala bonna tugenda basagula yonna gye bali bagweyo olunaku olwokuna lwe tusalawo ekisembayo ku nsonga eno erudde nga egulumbya ekitongole egonde omutwe ne ku lw'abantu b'ebeene be tukuuma mu kibuga Kampala okusaasira ekisookera ddala obwakabaka bwa Buganda olw'omuttaka ono
yavudde mu mbeera amini yavudde mu bulamu bw'ensi eno mu ngeri y'ekikanga bw'etyo. Tusaasira abafamire namwandu nalabye namwandu ng'alaajana ayita Yesu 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 abaana ab'enganda bonna ab'emikwano bazzukulu ba Roma bonna abantu babeene mwenna Katikkiro ne gavumenti ya Beene kitalo nnyo kitalo ddala olw'enjegenda yakuddewo. Kyennyamiza nti ebikolwa bino bikyagenda mu maaso eby'okutirimbula abantu era buli lw'olaba buli lwe bigwawo twennyamira. Nalabye amawulire agafulumye nga balaga emmundu emu eyakozesebwa abatemu ku incidenti zebalaze oba 28. Nabadde era nsoma amawulire nindaba abatajowani kagezi n'omupango we baagukola na buli kimu n'essente zebaali babasuubiza ne bataziba ne baba basimanye 5,000 n'olaba ettemu lyonna erizze libeerawo nebana bazze battibwa bayisimaikyuli baani then kakati ne tutuuka ku mutaka enzita gye baamusseemu terina njawulo n'enzita gye battamu Kaweesa. Yes, Kaweesa zaali 3 n'ezigwamu ez'okumakya naye n'ono gwabadde misana gwaka ali bulungujja kukuba eridde ewuwe nga Kaweesa bwe yali ava ewuwe nga misana gwaka ne bajja ne bavuga piki we batyo ne bakuba amasasi amayitirivu ge gatyo ne batta. Ekyenjawulo ekyabaddewo era neebaza abaasobodde okugoba ababbi bano ne babasimbako naye ate ebyembi ne batwalira amateeka mu ngalo ne babatta. Kaakati musaayi kuyiika ku musaayi era nyina obweraliikirivu nti ate kaakati poliisi mu kifo ky'okutuwa alipoota baani oba na mupango ki ogwabaddewo kubanga siroza nti ababiri abo be basse be babadde mupango guno bokka bateekwa okubanga neetiwaaka nnene naye kaakati okutya ate okuliwo nti poliisi ate eyinza kutandika kunoonya bano abaalumbye abatemu ne babatta kuba nabo baakoze omusango ogwa mada kati ate eryanyiridde ku abo ate bali ababadde mupango ogwavuddemu ne bali ababiri abattiddwa ate bagende scot free. Kakati ebyo bye bitweraliikiriza naye mu bufunze nti twali badde ng'eggwanga tumanya ettemu lino erisusse liva ku ki kuba kitwewanisizza emitima ffenna kakati otambula omaga utambula n'omukutya bw'olaba piki ekuyita okumpi n'emmotoka y'ogamba be batumye okunzita bw'olaba abakutambuliraku abagira bati ngaotunulaotinga otambula omaga tetusobola kuwangalira mu nsi mu mbeera efaanana bw'etyo nga yabunkenke okutuuka bwe batta Joani Kagezi neja kiggundu base ne Kaweesa mwami Yoweri Kaguta Museveni yafulumya olukalala olw'ebiteekeddwa okukolebwa ng'agamba zino embizzi tujja zikolako bwetuti n'afulumya olukalala olunene n'ebyo byonna ebyafulumizibwa okukolebwako kiki ekituukiddwako era n'akakasa ti kino nekino nekino nekino. So obulabe bwe tulimu bw'amaanyi buli omu asabire munne okulaba nti embeera eno tugiyitamu naye yabunkenke nnyo nnyini ddala tetumanyi ani addako.